Aya. Titi. Gugenda. Luati. Fuluma genda. Okako, okako. Kwa wamu senior siku mori yangu. Mbelila na wewe. Mzee, yabuiki na mbika. Eh? Okuingi na mudiks. Eh. Ya man. Katwe yonasa sula. Lakini. Katwe wolu sungwa ni alina muyindi. Kwa yabili na mwana. Hey, hello, how are you? How are you, my friend? No, listen to me, man. Yeah, man. No, listen to me. Yeah. I want to enter. How much for the endless? I want to enter. What is this, there, my friend? I want to pay. No customer, Mazaram. Listen to me, man. Yeah, listen to me, man. Yeah, I want to pay. How much for the endless? I want to enter, my friend. What manager you are? Excuse me, hey. Listen to me very well. Quickly. I want to pay. I want to enter. Paying. My plan, what is your name? I want to pay. I want to pay. Okay, Chichi, you can't come on. You're going to be mad.
Kubira mukamenga lezamanyi ngochitegete. Kubira mukamenga lezamanyi ngochitegete. Tugenda kusaba, tugenda kutendereza. Lunakulu akusaba, lunakulu aba maulana. Echiro chalwa lero. Tugenda kuwa kuchulizo lunakulu alero. Mama jangu, jangu. Mpise mama. Ya nape kwase. Kale jangu kusabire. Ya ma. Olunakulu alero. Ya. Tugenda kusaba. Viti. Tugenda kutendereza. Viti. Lunakulu aba maulana. Ya mani. Siri kansaba. Ekusirite. Njagalo yogere buli kimu kikyenko z'olunaku olwaleero. Kabolugana mukama ye Amina. Kamanya agange nze loozi. Kitwale. Maze kunsa emyaka 3-5. Amina. Nga njanye emyaka ndi mama yagezaako okunkubiza omusatu gakumbiza ali mudikana kolero nansalamu abaana. Kitwale. Ekyasinga okuma yateekako mujja wange. Tokaba. Mujja wange natandika okundoga nga mputu kamutundi yaleeta mama gilolex n'amangaali. Tokaba. Sabwa mmanyi kubanga nakola akatale. Tokaba. Naye nagenda okulanga byentu nali byabinengenda omusajja wa Katonda. Nakola ki? Nagintwalako emmere. Eki? Ekyayi. Kubira mukama ale, kutubara ina juwa.